nembagamba nti ebitundu 85 buli ku kikumi tulinako ebitundu 85 olugendo lututambudde bwebanga olubimbi kati tusigadde okubeera nga tuteekamu ensigo zimere zikule tukungule temugwamu maanyi ffe tukyali mu struggle bino byonna bye tukola tetugenda kuzikiza era tujja kwebaza muganda wange nja kutwala omukisa guno kwebaza munnamawulire munnange Kakensa gwe bayita Lumbuye Fred agezezzaako nnyo okubeera ng'azuukusa ensi abantu baali baweddemu amaanyi ng'abantu balowooza integiti yaffe yonna okulwanyisa okugyawo dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni yali yakalulu nedda bintu bingi bye tugenda okukola ebigenda kujja Museveni mu bukulembeze nga n'akalulu ke kali akalulu kaatuyambako okabeeramu ne tukuexposinga Museveni ensi yonna nemulaba ze eriboni zaaliwo ze AMTV muganda wange natambulanga naye buli lunaku emmotoka emu gye twali tukozesa bwe twatandika olugendo lwaffe olw'okunoonyeza President Kyagulanyi Ssentamu Robert akalulu ne tutuusa ku nkomerero nga tuwangudde zi Magundi Geto TV tiimu Kyagulanyi olujjuliro Kyoto International nga tebanaba kugikyusa ne bagikyusa erinnya ne bagifuula Kyoto Reloaded n'endala Rapid Media TV zo zonna twagezaako nnyo era ne mumulaba ekifaananyi kyaffe tekiraba kubeera kiri abaganda bange ebifaananyi bino bye tukoleramu tulina channel gye tugenze nga channel zino twagala okubeera nga tuzimakitinga zituuke ku mulembe oba ku mutindo gwa TV ziri ezolabako nazo TV ezo nazo zatandika nga nafunafu naye zagenda nga zifuna basponsa ne zigenda nga zongeramu technology olwaleero TV omuntu agituulamu n'omulaba yenna ng'ali kiriya so bye bituleeta ne tugamba nti katogereko gye muli nawe njogerera wano nina muganda wange Gerard Katumba eyasazeewo olunaku lwa jjo nagamba emirimu gyange mbadde nyekolanga munnamawulire ali profession nga omulimu gwange ye mulimo gwe kukola amawulire agabagaze naye yajoyininze struggle nagamba nti kati kiba kibe njoyininze struggle official olunaku lwa jjo era bwe mugenda ku Elgon Investigators TV mujja kusanga ebifaananyi bye nga ayambadde bereti yaffe nga awanise n'omukono waggulu era tugenda kumusaba abeere nga atulamusaako atubuulire yasinzidde kuki okubeera nga atuuka ku decision gye yakoze olunaku olwajjo okubeera nga naye yeeyongera ddala mu struggle muganda wange Gerard tuli mu studio za AMTV tuzaako abatulaba meyanziza neyanzeeki nga bulijjo abalabi baffe abatugoberera yonna gye muli mbabuuzaako mu ngeri y'enjawulo nembebaza emirimu gye mukola mwebale nnyo okubanga gye muli mukola ate nga mulwanirira n'ensi ye mu Uganda abavubuka bulijjo mbawo obubaka obw'enjawulo nti buli lwendaba abavubuka abavaayo ne boogera ku bikwata ku nsi yaabwe nnyongera okufuna essuubi nti eggwanga Uganda lijja kuba nga litereera kubanga abavubuka bavayo ne beenyigira mu nsonga nga zino edda twalinga tugamba ebyo by'abantu bakulu byabali abakadde naye olwaleero abavubuka bamuvaayo ne mukwata mu nsonga zino kyongera okuba nga kimpa amaanyi muganda wange obadde oyogera awo ku lunaku lwa Eid olwabaddewo olunaku olw'eggulu bweboogeddeko nonzijjukiza ekyaliwo mu mwaka ogwa 1998 mu ggwanga lya Nigeria lwali lunaku lwa Eid abayisiraamu bwe bavaayo ne bawaayo essaala ne bawaayo olunaku lwonna okusaba okweggyako Nakyemalire yali akulembera eggwanga eryo mu kiseera ekyo Sani Abacha jjukira Sani Abacha baali bamaze okuggyako Ibrahim Babangida kati president gwe baateekawo ng'ow'ekiseera ayehomu Sani Abacha n'ajja n'amuwamba n'amuggyako yamala emyaka 5 actually ye dictator akyasinza okufugira ebbanga ettono naye ate akyasinza okuba obwobulabe ennyo nti abantu be yatta mu bbanga eryo ery'emyaka 5 baali bayitirivu nnyo yayolesa omukono ogw'ekyuma ogw'ekika ekyawaggulu ennyo okutuuka abasiraamu bwe baakozesa ekisiibo mu kisiibo ne bagamba buli omu yenna siiba naye ng'osiibira kujjawo Nakyemalira Sani Abacha ne bagamba buli omu kola kyokola naye ng'okikola kujjawo Nakyemalira Sani Abacha olunaku lwa Eid ne lutuuka bonna ne bagenda ne basaala naye nga buli omu asaala kujjawo Nakyemalira Sani Abacha tewaayita na nzingo bbiri ng'afuumuddwa mu kulembeza ng'ayanukudde edduwa yaabwe bwe ntudde awo bw'okyogeddeko ne ŋŋamba nti singa abasiraamu ekyo baakitegedde ne bawaayo olunaku luno olwa Eid
n'ekisiibo kyonna ne bakiwaayo okusabira eggwanga Uganda okujjako nakyemalira, okujjako obukulembeze obutambulira ku musingi ogw'obwannakyemalira oba obwa dictatorship. Wandibaddewo okwanukula okw'enjawulo, naye omuzungu agamba nti it's never late. Obudde buba tebunnayita, ate buli kimu kirina budde obudde bwakyo. Eniyinza okuba nga yentandikwa. Waliwo ennaku zino endala zimusiiba baziyitaani sitati. Musobola okutambulira mu ezo. Nga kakati katusabe okulaba nga tujjako obukulembeze obukulembeze obubi ne tutambulira mu ezo. With time anything may happen. Nga bwe nabagambye olunaku olw'eggulo nti revolution terina time frame, tebagipimira budde. Nti mu wiiki emu revolution ejja kuba ebaddewo mu ggwanga, nti mu mwezi gumu revolution ejja kuba ebaddewo mu ggwanga. It takes time. Terina budde, esobola okubaawo amangu, esobola okulwalwawoko, esobola okulwawo ennyo. N'olwekyo kisinziira ku effort gye muba mutaddemu, kisinziira ku maanyi ge muba mutaddemu ebiseera ebisinga. Revolution kwesinzira okuba nti ekola ki, nti ebeerawo. N'olwekyo bannayuganda ebina gye muli musigale nga mukyali ku mulamwa, era nga muganda wange Elgon bw'abagambye nti eno ntandikwa kati. Tuli bubeezi ku ntandikwa, tutandika butandise olwaleero okulaba nti tulwanyisa embeera oba oliawo etusoomooza embeera embi eri mu ggwanga. Tutandika butandise, musigale ku mulamwa, musigale nga mukyatambulira awo. Bannakyemalira abadde mu mawanga mangi bonna ebibajjeeko tebibadde na binene nnyo, bibadde bitono nnyo ng'omuwala oyo we Sudan gw'obadde oyogerako oyo. Naye nga kyatandikira ku bbeeyi ya migaati. Bashir yayongeza bbeeyi ya migaati, kyokka ate nga jjukira Abasudaani kasita okwata ku mugaati oba okutte ku bulamu bwabwe. Mugaati n'eŋŋano naddala eŋŋano oba okutte ku bulamu bwabwe, because that is their source of income, ye source of food, buli kimu kyonna babesinga nnyo ku ŋŋano kwe batunuulira. Kati Bashir yanyiga epeesa effu n'agenda n'anyiga eri ery'okukwata ku ŋŋano, kati ate olwagikwatako ne batandikira awo. Naye omuwala oyo eyavaayo n'agamba nti nze nkulembeddemu ekintu kino. She wasn't a politician at all. She wasn't an activist. She was just a normal person. Muwala tamanyiddwa na kumanyibwa. So revolution ejja mu kaseera nga tomanyi na kumanya, n'omuntu agireeta nga temumumanyi, nga tabadde w'amaanyi, tabadde kino, najja n'ayiwawo omubiri nimulaba nga anononda eggwanga. Muwulidde ndowooza bigambo bya muganda waffe Gerald Katumba ebiwa ssuubi. Bannayuganda njagala mbagumye nti kino kye tulimu. Bwe nabadde nkola program ku Elgon Investigators TV, nabagambye nti ffe twakatambula emyaka 3 Kyagulanyi Ssentamu Robert President bwe yayingira mu nsinkano ey'obufuzi okulwanyisa okujjako dictator openly, naye eri emabega yali message ye ng'eyita mu nnyimba more than 20 years ng'akuba ennyimba eziwa message okubeera nga tukyusa obukulembeze obwefuga ebbi tuleete obukulembeze bwa demokrasiya. Okutuusa 2017 bwe yali atunuulidde abakulembeze bwe twali nabo nga teri mukulembeze yenna aliwo ng'ali ku saidi y'abantu, wabula bonna baali bamanemeeka. Bonna baali bamanemeeka. Kyagulanyi bwe yavaayo n'alaba embeera yali egenda mu ggwanga Uganda, yatunuulira nnyo. Bw'otunuulira Kyagulanyi ono, nze mbagamba bulijjo nti Kyagulanyi Katonda yatuwanga ekirabo. Katonda amulabikiramu buli olukedde. Kyagulanyi buli kintu kyakola kyonna njagala mwetegereze. Taba mu kintu ne kibeera nga takigusiddwa. Kyagulanyi buli kintu kyabeeramu amaliriza nga ali successful. So Kyagulanyi bwe yatuula wansi n'atunuulira n'alabanga ebintu ebigenda mu ggwanga Uganda tebiwa ssuubi, yavaayo n'ajja n'atandika okubeera nga enjogera y'ennaku zino nti n'atandika okuyiwawo omubiri. Bwe yayiwawo omubiri naafe abaali nga tuli eyo nga tulowooza nti tekisoboka, wallahi twamaliriza nga naafe tumweyunzeeko. Era olwaleero wotulabira wano muganda wange Gerald Trevor tetusobola kutotola byonna ne tubimalayo, wabula embeera gye tutambuliramu tewali muntu atagimanyi. Ekiri mu ggwanga Uganda olwaleero tewali atakimanyi. Abaana baffe bakwatiddwa,
abaana baffe bagenze nga bakwatibwa n'okutuusa olwaleero n'ekiro ekikeeseza olwaleero era mubaddemu abaana be bakutte naye ekyo kyonna kyakola talowooza nti Museveni ogenda otumalamu amaanyi wabuuka emirambo mitwalo 800 Eruweero Nakaseke n'ebitundu ebiriraanye ebitundu ebyo naye mwe temwagwamu maanyi tewali muntu yabakompromising nga ne muva ku mulamwa gwe mwaliko oba ensonga gye mwali mulwanirira temwagivaako naye njagala nkakase eggwanga Uganda n'abalirimu nti ne bwe banaakola ki ffe tetugenda kubeera nga tuva ku mulamwa teri ssente zigenda kujja zitugulwe tugambe nti tugenda kuva mu ki mu struggle gye tuli mu struggle twagiyingiramu nga tuli bamalirivu muganda wange ono ye professionally yabadde musajja munnamawulire yasoma yakuka mu byamawulire naye bw'olaba omuntu abadde akola omulimu oguli international okuba abanamawulire abagundifu nga kati nga muganda waffe balina ekitongole ekibafuga mu nsi yonna eky'abanamawulire naye bw'olaba nga teri muntu yenna munnamawulire yali avuddeyo kulwanirira muganda waffe Katumba embeera yonna gy'ayiseemu ng'abantu abannayuganda bamukwatizizzaako okutuusa wano bwe tuli twafubako nnyo ne tugamba tulina okutambulira wamu ne muganda waffe embeera gy'alimu tumalize nga tukoze ki so bwe yatunulidde ebintu ebigenda nga bikoleka n'agamba nti nange erina okubeera nga olutalo oluyingira ng'amaze okweyambula era olunaku olwajjo profession ye aligiddamu nga tumaze okufuna obukulembeze obulungi mu ggwanga Uganda litebenkedde buli omu addeyo ku level yaliko buli omu akola omulimu gwo ng'akola bwaki mu profession gy'alimu naye kati saawa zino muganda wange yasazeewo official olunaku lwajjo n'agamba nti kati naye ayingidde olutabaalo olw'okubeera nga tulwanyisa dictator ki president agambye ono mu kayimba ke mbakubidde n'agamba nti teri kuggwamu maanyi buli ekijja kyonna kiyinza okujja nga kyagala kugezesa Katonda ayinza okuleetera embeera ng'ayagala okukola ki muganda wange ono bwe yali ng'akola amawulire ku BBS teyategeera nti buli kyalumu nga tali mu ggwanga Uganda teyategeera nti buli kyalumu nga gavumenti eri mu buyinza emunoonya okubeera ng'emutta naye olwaleero olw'ekisa kya Mukama Katonda ekyali kuffe era kyabuuka ne kigwa ku ye era n'ataasibwa ne Katonda yagamba nti bano kabasigale basobole okubeera nga boogerera abataliiwo so muganda wange njagala ekirabo kyewampadde ekirabo kale kanonye ekirabo ekyo kati bannayuganda ebintu bino ebimu bye twogera ebiseera ebimu tuyinza okulowooza nti tubyogera olw'okuba tulina kye twenoonyeza naye waliwo ebintu bingi nnyo bye tulina okutunuulira mu nsonga nga twogera ku nsonga zino ez'enjawulo ezitali zimu naddala ezikwata ku ggwanga lyaffe Uganda ndi munnamawulire era ekyo kyo sisobola kukyejjako natandika okukola amawulire omwaka gwali gwa 2000 kubeera active genda mu active omwaka gwali gwa 2005 okubeera active bulungi kati abanoonya munoonye bulungi luli babadde bakunoonya nga tolina nsonga naye kati bagamba nti gwe you are an activist oli ki kakati amunoonye bulungi mbadde munnamawulire okuva omwaka 2005 nga bwe bannyonnyodde ng'akola omulimu okutuusiza ddala nakati nga bwendi ngukola ekyo tekigenda kunvaako nti siri munnamawulire era nja kusigala nga ndi munnamawulire bulungi nnyo ng'akola omulimu gwange bulungi nnyo naye waliwo ebintu ebyenjawulo by'otunuulira mu mbeera gye nzize nkoleramu ey'obugubi obw'ekika ekyawaggulu ennyo embeera zensimattuse oba obutego bwensimattuse obw'okunzigyawo nga sigamba nti nabba sigamba nti nakola ki amanja si yanzigyawo alina gwe nninamu naye ensonga si yanzigyawo wabula abalina okunkuuma bebagala okunsaanyaawo olw'omulimu gwenkola ki gwenkola naye mbiyitamu ebbanga eriwera gonde nzize mbibabuulira eby'abakanukaka iso ebyaba oweriisa erimu oyo
Gunde General Tumwine ebya Kyaligonza ebyo byonna nenzijanga mbibuulira ensi ebimu n'akatandika okuyogera obwogezi naye omanyi buli mulimu kubeerako risks nti wabaawo ekintu osobola sigamba nti buli kimu ogenda kuvaayo okaabe tuyita mu bingi bye tusirikira naye ekiseera kyatuuka ne ŋŋamba naye lwaki ndi mu mbeera eno kiki kye nakola kubanga ebbanga ebyo byonna mbadde nzira emabega nenkola mu reflection nentuula wansi nenekuba mu tooki ne ŋŋamba oba nina we sitereeza nina bye sikola bulungi nina engeri gyekolamu omulimu gwange obukyamu nina we neetaaga okutereeza ekyamazima nensanga ng'omuntu yenna asobola okukola ensobi akagamba kano nakyamamuko nenkatereeza nentambula naye nga sirabawo omusango gusobola kunjagaliza kunzijjawo gwe nakola ningamba okulwanirira abantu ba bulijjo nagwo amazima kyekikulu ekikugisa amazima bwafuuka ddi omusango mu Uganda nga ne mu constitution tolabawo kigenda tolabawo kijja nti okwogera amazima oba omenya etteeka mu Uganda ekiseera ne kituuka ne ŋŋamba naye okusirika naasirika mpaka ddi nja kuvaawo enkya mbeereko ebintu bingi nnyo bye ŋŋenda okufa nabyo nga sibyogedde ojjukira omugenzi Muhammad Kirumira yagamba bw'osirika ofa bw'oyogera ofa omugenzi Kaggwa abadde talina bigambo byonna byayogera okujjako Katonda omulimu gwe yamutuma okukola ng'ayogera okulunda abantu be naye bwakeera ku makya nga abasajja bamusaanyizaawo kati bwe natunuulira embeera eyo yonna nindabira ddala nga kituuse ku mutendero ogw'okugamba nti ekyamazima tumugumiikiriza ekimala leero akola eki leero aveewo naye ŋŋamba ekyo sisobola kigumiikiriza abaana bange bakyali bato eggwanga lyange nkyayagala okugirwanirira kati kyemba nina okukola kwe kulaba nga kati nange neebeereramu era omuntu eyaleeta eŋŋombe eyo Honorable Kyagulanyi okujja n'aleeta eŋŋombe ey'okwebeereramu yakola kyamaanyi nnyo bannayuganda abamu temunnaba kulaba kiki Honorable Kyagulanyi kyakoze mu byobufuzi by'eggwanga Uganda ne mu bulamu bw'abantu mu ggwanga erya Uganda bwakyusizza and even not only in Uganda East and Central Africa as a whole and the whole world kubanga bw'ogenda mu mawanga mangi n'oyogera erinnya lye omuntu agamba okay yoyo apart from okubeera nti muyimbe ng'amanyiddwa mu kisaawe ekyo naye bw'ogenda n'oyogera ku linnya lye mu perspective eya politics buli omu aba amukola kyamaanyi okulakinga abantu abalwanirira eddembe ly'obuntu mu nsi mu Africa yakwata ekisooka naye nga akimazeemu bbanga ttono so bwe natunuulira ebintu ebyo byonna ne ŋŋamba no omanyi bannayuganda olina okitegeera nti buli lw'olibaako obutego bw'osimattuka manya nti Katonda akukuuma obeera alina kyakutegekera obeere kati olina okubeera omugezi ennyo ne weebeereramu n'omanya nti Katonda okuntaasa kino na kino alina kyayagala mbeere kakati naawe olina okuteekamu amagezi agago naawe weerwaneko nga ne Katonda bw'akukwatiddeko osobole okutuuka ku kiri Katonda kyakoze eki kyakwagaza so yensonga lwaki nasalawo n'enkita ekyo n'enkivaamu ne ŋŋamba nti kaakati bwe kuba kufiirwa nali nfuna akakadde kalamba n'emitwalo 2 nga ze ssente zenfuna omwezi ne ŋŋamba omulimu kangusuulewo oba n'emyezi egy'emabega tebannaba kunsasula it is okay ne ssente ezanzirusa bazirakisa be bampa ne baŋŋamba gundi kukwatayo 10 lunampayo 10 lunampa 2 lunampa 2 lunampa 10 ne ŋŋamba neewaka katugende katubaweyo akasawo k'akawunga balye nga ziri ez'omusaala ezaki ekyo kyuma kyo kiggalawo ne ŋŋamba no so ebbanga eryo yonna mbadde nkola kye bayita reflection mbadde nkola kye bayita meditating about my profession as a journalist nentunula nenkuba ttooki manyize sipapira kintu kiva olaba nti bwe nsalawo mba nkoze eki mba nsazeewo nentunula nendaba ne bwe bukya olunaku olw'enkya Ericon sisobola kutambula ne ŋŋenda nenziramu kufuna mulimu mu gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni nenkola kebeere TV kikebeere radio kikebeere ani abampise ba mirundi mingi besijja kuddamu kwogera because that is none of my business sirina TV gye nsobola gendako nenkola kyinokolanga okukolera mu sisitimu ya Museveni eyo sisitimu sigisobola kati sikyasobola gikoleramu kakube kutunda dduuka
sisobola kukolera mu system eyo eriwo eri rotten erimu olwa dictator ekigenze ewala ne bwekuba kuvuga boda sisobola kugivugira mu system eyo kati olwaleero kati nendabanga profession yange ngituddeko ate nga nkyayagala okuweereza abantu kati nendaba nti waliwo ebintu ebimu bye nnyinza obutasobola kukola ate abantu bye neetaaga okukola okununula abantu eddoboozi lyange okusituka. Nze nagenda okwetegereza muganda wange nga tonabagenda abantu abalina eddoboozi mu nsi yonna abasobola okulwanirira abantu ba bulijjo abeera munnamawulire muyimbi bw'ayimba oluyimba nga lulimu message etuuka ku buli muntu yenna mulimu bano ba human rights defendant nga bwolaba muganda waffe Kazibu Bashiru Mbazira yali munnamawulire ng'akola ne radio radio za gavumenti naye bwe yalabanga programu zakola nga ziyamba abantu ba bulijjo nga gavumenti emunyigiriza Bashiru bwakera ku makya n'atakawo profession ye n'agiggalawo era Bashiru Kazibu Bashiru takyali munnamawulire wabula yafuka activity ng'alwanirira so genda maaso bwe nakitunuulidde bwe ntyo nenzija nga nkirabamu nga nkitunuulira nga nkitunuulira ndaba nina bye sisobola kubanga ntuukako olwa profession yange nina bye sisobola kwogera nina bye sisobola kubuuka naye ate ng'olaba nti nkikozesezza n'ennyamba bennyambye ensi nensobola okubeera eddoboozi njagala kubuuka kweyongerayo awalala singa tubadde tulina free media mu ggwanga erya Uganda nimanya nti nzizeeyo nentandikira we nakoma okulwanirira omuntu owa bulijjo but it is not there so nensalawo neŋŋamba nti profession yange eyo tefa esigalawo ebeerawo ndiddayo neŋŋamba nti oba nkola ku radio oba nkola ku TV oba ndi mu mulimu gundi oba bwe guti mu gavumenti etambulira ku musingi ogw'abantu mu gavumenti erimu obwenkanya neŋŋamba kanveeyo nnwanirire obwenkanya kanveeyo nnwanirire eddoboozi ly'abantu aba bulijjo kanveeyo nnwanirire gwe munnayuganda kanveeyo nfuuke enkoko enjeru ayogera byayogera abyogere. I'm not looking for money nti bamaze kuga nti kakati bakuguze kakati ate baagala kukuwa ssente ate kakati ono abala ssente ono abala ki mbala akantu aka kamu e New Uganda okununula ensi yo kyekintu kyokka kyembala nga ndaba Uganda ekulemberwa bukulemberwa tefugibwa nga ndaba Uganda erina omukulembeze terina mufuzi atali omu nolaba ng'oli mufuzi yali mu bukulembeze mu buyinza ye president naye n'abalala bonna abamuddirira bonna bafuzi n'otunulira omuntu ng'akola ebintu byakola bya bwa dictator bwa nakyemalira naye n'abalala abamuddirira bonna byebintu ebimu bye bakola mpulira amaziga nempulira enyiike neŋŋamba mu Uganda eyange mu Uganda eyaffe mwe muli embeera nti omuntu bajja ne bamuwamba emisana kansala eyalondebwa bamala omuwamba ne bamuteeka mu kamotoka ne bamutwala wali ku petrol station ne bamukuba amasasi n'afa ne bw'aba yabbye enkoko ne bw'aba yabbye eki eyo y'embeera gye tugenda okutambuliramu singa n'abantu aba bulijjo nabo batandika okweyisa mu ngeri bwetyo naffe ne tugamba nti katutandika okweyisa mu mbeera bwetyo bwe mba nina kyenjagala okutwala ngenda wali nga nyingirawo na mundu yange nga nkuba benkubye nga nkitwala nga ngenda so which kind of a country are we building? Tewali omunnamawulire asobola kwogera ku kintu ng'ekyo asobola okuyimirira wali n'akivumirira n'akyogerako no bakola kimu ku reportinga gundi asangiddwa ali nga afudde kigambibwa nti yabadde ne baleeta fabricated stories yabadde anyakudde akasimu yabadde baade bamuteebereza okuba omubbi ne bamukuba amasasi naye ng'omuntu bamuwambye ne bamutwala emisana ttuku muganda wange nze wenategeerera nga amawulire mu Uganda tegakyasobola okukoleka fuba twali nga tutambula n'Ekyagulanyi Ssentamu Robert President His Excellency twalaganga amawulire nga tugalagala live ng'enseera ekiriwo nange bwenavanga tuvudde mu kunoonya akalulu tukomyewo n'ogamba nti kootuuleko ku TV ne bannamawulire banno be mutambudde nabo be bamu ng'amawulire mugakwata kyekimu naye twalabanga ebintu bye baali balaga ku TV nga si bye bitukutte ffenna nga tuli wamu ebintu bino batuuka eri ne babieditinga buli kimu ne bakijjamu ne balaga ensi bye balaba nti byebiyinza okuyamba gavumenti ebibakuba ne babijja mu kyova olaba nti olwaleero munnamawulire yenna yali n'Ekyagulanyi Ssentamu Robert balina mission ya kusaanyawo abantu abo bonna
bonna. That is it. Mwe muli ba Erigoni, mwe muli ba AMTV, mwe muli bani lwaki twakola amawulire ge baali bannamawulire zino TV eziri compromised nga teziraga nsi. Actually, if it wasn't the social media, if it wasn't you, AMTV or whoever, the world wouldn't know the true picture of Uganda. Nobody would know the true picture of Uganda. N'olwaliro bw'ogenda mu bitongole nga mu bino international organizations nga EU, bw'ogenda mu UN, reports ze balina mu fayiro zirimba zijjuddemu bulimba. Tebalinaamu mazima agagenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Bano ba envoy be basindika oba ba representatives aba EU ne babasindika ne bajja mu Uganda. They are money makers. Anza banakola investigate nekola investigation yange nga munnamawulire aliroko atali ku level yabo. Twagenda okukizuula nga bwe mulaba ba ambassadors bonna ba European Union ambassadors bonna bakola deal za business. Kati ono nakyemalira aliko abadde ali mu buliri bumu n'abasajja bano kyokola ba European Union babadde tebanaba kuvaayo na decision yenkomeredde. Kuba bano be basindikanga ba ambassadors baabwe bwe bajja ku ground baba wrong information. Kuba kimanyi nti bw'anaabeera muno mu Uganda ajja kubeera nga adiringa ne Museveni afulumene pound gundi gold kilo 10 gold kilo 20 ambassador abeera diplomat airport tewali muntu akola amukebera. Kati bo ne basigala nga nabo bali ku business tebalumirira obulamu bw'abana Uganda bwo bulabo balumirira n'akufuna ki. Chovola bandi UN ebaddewo for over 20 years. Kuva Museveni bwe yatandika okukyusa kalaze nezibeera mbi bo yajja teyali mulungi era yajjanga mu biro akuba yamala okutta abantu abasooka 800 okujja mu bukulembeze. Naye at least waliwo akalembekereza. Naye watuuse wano kuva mu 2021 okutuusa 2021 Museveni abadde mubi nnyo naye nga European Union ba ambassadors owa France wawa teba reporting lwaki babadde benyegidde nnyo mu sikando z'okubeera nga nabo bakola business mu ggwanga Uganda nga balinamu interest mu Museveni kyova olaba babadde tebanaba kuvaayo. Open ne bagamba nti ekimala lwakuba bafuna aze ne bamusindika ono ambassador gwe bajjawo amugamba nti tubadde tukola bwetu na bwetu n'abeera nga y'omu avuddewo n'asikidde tewali ddoboozi livaayo kuyamba abantu ba nakola okunoonyereza ku story nagikola ewaffe Kasanda waliyo ekitundu ekya Kisiita awali gold eyo no bamutambuliza na muze helicopter abuuka bubusi waggulu eyo. Naye okusinziira bye nazuulayo nga bano abali mu mulimu guno ogw'okusima gold si batuuze baayo bava walala naye nga balina abanene waliwo ku embassy ya Italy ne ku embassy ya Belgium abalina shares mu birombe ebyo ebyokusima gold ekisiita. N'entambula n'engenda waliwo ekibira kinene nnyo ekiri ekikandwa Kasanda. Ekibira ekyo kya gavumenti naye ekibira ekyo mu kukisimba gavumenti yasengulawo bantu naye nga ekigendererwa kya gavumenti tekyali kyakubeera nti kibira kya gavumenti. Wansi mu ttaka emaze okulaba nti ebyobugagga bijjudde n'egenda n'ejjawo abantu yalaba nti okugobawo abantu nga tutuuse okubisima kijja kuleeta enduulu. Kati katubajjewo kati tuteekewo emiti gikule bwe kimala okukula ffe tunaatuuka okutandika okuyiikuula ebyaffe tujja kujjawo miti gya gavumenti nga tewaliwo abuuza nti ate biki bye musima kubanga tetulina gwe tusenguddewo. Era bannakasanda ekibira ekyo ekyekikandwa ekya gavumenti gyekiri naye kikuumibwa mundu mulimu zi tenti zirimu bazungu be babeera mu munda wakati mu kibira bakolayo ki. Era nagenda okukizuula nga abamu ku abo abalina contract mu kibira ekyo basajja ba Belgium basajja ba Italy bamu era abalina ne mu gold mines ez'ekisiita. Mwana wange bw'oyogedde ku ky'abasajja abazungu okubeera e Kasanda ojjukira abasajja abazungu abakubeera abagundi ba Isirayiri abava kujja wano abajja mu Uganda ne batandika okugenda Karamojja okukola project Karamojja. Fantastic. Omukyala Janet Kataha Museveni bwe yali president gundi minister wa Karamojja affairs
bazuula ngo ebyobugagga ebiri e Karamoja bwe baleetera abazungu mbo babazimbira Naikota abantu be basima baba kusima gorodi. So abasajja bano babadde batukutte ne batusiba ekitambaala mu maaso nga tulowooza nti abazungu bonna baba balwanirira eddembe ly'omuntu. Naye nga tugenze okukizuula nga nabo abasinga obungi balwanira interest zaabwe n'okubeera nga nabo beekusa. Era okulaba nti olwaleero batandise okuvaamuko ku mwasi, batandise okuvaamu ku ddoboozi maanyi g'abantu aba bulijjo. Temunyooma kintu kyakugenda ku Twitter okutwitinga against the injustices eziri mu Uganda. Temukinyooma ne bw'oteekayo test kifaananyi ne bw'oteekayo ekigambo kimu. Uganda is bleeding. We need justice. We need democracy. We are tired of dictatorship. Ne bw'oteekayo ekigambo ekyo omuzungu olukisoma yeesikanaga okay omanyi baagala nnyo okusoma kati bino bye tugenda ku luguudo okwekalakaasa bo tebabiraba. Ono ambassador oluwandiika alipoota bo gye bakonsideringa ateekamu nti Uganda is peaceful. Ono wa iyo oluwandiika alipoota ateekamu Uganda is peaceful kubanga amanyi waliyo deal. Bwana bagamba nti Uganda teri peaceful bajja mukyusa omugamba balabe engeri gye bakolamu. Kyokujjukira eno amaze okutula deal ez'enjawulo. So kati alina okubalaga nti everything is okay. Kati mwomulowooza nti mugenze ku streets mulimu kwekalakaasa nti abazungu bagenda kubalaba newaabwe beekalakaasa. So okujjako nga kigenze beyond nga kiyitiridde bwe basobola okuvaayo. Naye bwe muvaayo ne mukozesa enkola ez'enjawulo ne muwandiika ne musindika ki ne mugenda ku website za embassies ne mugenda ku website za UN ne mugenda ku za EU ne mugenda ku zaani yonna ne muteekayo ICC yonna ne mugenda nga muteekayo kibayitirirako kyevola bakati batandise okuvaayo ne babaako kye boogera kubanga amaanyi g'abantu ge baali ge twogerako aga people power amaanyi ag'abantu ge gasaanisa okuleeta abazungu okubajjayo. So natunudde ne ŋŋamba nti amaanyi g'abantu yes nsobola okwogera eddoboozi ly'abantu nga munnamawulire naye ate bw'olaba nga embeera egenze abnormal. So when the situation becomes abnormal you behave abnormal also. So you cannot survive in a situation, in an abnormal situation, when you are behaving normally. So you have to change. So when the situation changes, you also change with the situation. That is how you manage to survive. So I wouldn't manage to survive in a dictatorial government while pursuing my profession as a journalist. I won't talk about this because I'm a journalist. I know my boundaries. I can't go beyond my boundaries because I have to protect my profession. So, but if I want to achieve something, I have to make some bit of change. I have to behave abnormal because the situation is not normal. Bw'oyogera ku bantu be batanganga oli munnamawulire ekyo bakyogerako weekubiira nti gavumenti etta abantu. But what is going on? Abantu tebafa. Bw'oyogera ku bantu be bawamba oli munnamawulire weekubiira olina okubeerawo nga obibalansinga. Gamba nti awamu gamba nti abantu beewamba awo ojja okubanga obalansinze. That is trash. Kati tujja kubeera nga tukuumirawo abantu gundi yabuzeewo naye kigambibwa okuba nti tuli mu kigambibwa okuba abakimu it is okay. My fellow journalists musigale nga mukola according to the ethics. Musigale nga mugoberera ethics eza journalism ezifuga omulimu gwaffe. Naye nze namaze okuzibuka kati ngenda beyond. Nvayo ne kugamba nti government ya Yoweri Museveni is a dictatorial regime. Eriwo mu bukyamu. Era bukyamu. Byonna twabira kati olw'okuba ndi munna sisobola kwogera ku bintu ebyo nti waliwo obululu obwateekingibwa nkyembalala watuukanga ne bakugamba twamaze dde okulonda wamaze dde okulonda nga tewaliwo obululu bwogenda kuteekinga bonna babuteekinze dde obubokisi bujjudde wali kumakya essaawa 3 ebyo byaliwo andaba olwaleero agamba kati waliwo banna musajja ayogedde ekintu ddala ekyantuukako naye tebalinawo bayisa ddoboozi kubyogera
munnamawulire bakukugira okubyogerako nti byaliwo. Walabye mu nnaku ezo eziyise ennaku nga 5 emabega muganda waffe Ssesanga bate Yes. abadde atandise okukola puroguramu nga zirwanirira omuntu wa bulijjo era naye batandise olwo bwe nali nva ku BBS bwenti ye muntu gwe nasembayo okwogera ne muyita ne mugamba Ssesanga jangu ne mugamba weebereremu. Olwaleero nze ojja kujja kumumula nagamba lwaki Katuuba ne mugamba engeri gy'okolamu ebintu byo wano tebajagala si eyo nange natandika bwentyo nga gwe nga bw'okola naye tebagenda kukkiriza kuzimba gungi eyo wano mu lugiimu eno weebereremu. Ojjukira ekyakutuukako esaidi z'e Masaka bano bakwasa omutwe ng'oli ku trailer ya Honorable Kyagulanyi. Kati singa bakuba ku bwongo singa bw'oli enkeera ayina nga yandize n'asoma munnamawulire yasendedde n'agwa kigambibwa bwe tugenda diipu amawulire ge tufuna bagamba muganda waffe oyo naye alina amawulire ageekusise nga ffe ge tulina mayitirivu kuba bizino puroguramu baganda baffe baganda bange abali ku ametivu abatuwuliriza eno puroguramu nga bwe twagitandise bwe tulina ebintu ebibulamu tulina data mungi nnyo waka mungi nnyo gwe tulina okubateekerayo okuzannya buli lunaku mulabe mu witness nge mutegeera Kyagulanyi Ssentamu Robert yayita mu bulumi bw'amaanyi nnyo singa teyali musajja mugumiikiriza nakuba nti yayiwawo omubiri nga musajja ng'enjogera y'ennaku zino bweri wallahi singa twadduka mu kalulu nnaku 10. Erigoni ekituyigisa kiri kimu. Yes sir. Mutwe gwo bongo baagala kubetenta katwe kano bamanye ekiri wano kiyitire tewaliwo kirala tewali kye batubanja tewali kye bagenda kukubanja tewali kye bakola ki ekikuyigisa mutwe guno kubanga buli bwino yenna ali mu mutwe wano yenna bamanyi nti abo bwana agenda n'atandika okwogera ku nsonga agirinako obukakafu kubanga tubadde tubinoonyereza ne tubimanya ne tubifuna. N'omanya abantu bameka abattibwa mu Sefausi ekyengera ani yatta Susan Magara ani yamutta era bamutta batya ani yakuba amasasi abapoliisi baali bana be bagamba simanyi oba baali bawanyisiganya amasasi n'ababbi ne babakuba babakubirawa ani yabakuba era yali ddiru ki ani yakirimu naye nga tulinawo obigirayo tulinawo obyogereramu tulinawo okola ki njagala tutuuke ku level nga bw'olaba AMTV tutuuke ku level nga buli kye twogerako nga tuba wana bwino ekyo tetuli saawa zino ekisigadde okubeera nga tukituukako nti bwe tuba twogera ku musango ogwaliwo oba kuutibwa kwa Felix Kaweesa bwino waali omuntu yamukuba amasasi yamukuba bwati na bwati naye lwakuba kati saa zino tetunaba kutuuka ku kapasite eyo esobola okubeera nga buli gye twogerako tubawa bwino omuntu ayinza kubeera nga abeereyo ne twogera n'agamba naye temulina bujulizi obujulizi tubulina buyitirivu nnyo ezo kituuka okunoonyesa ne baagala bankwate bwino engeri gye nakwatangamu amawulire nga mputi nga Kyagulanyi Ssentamu Robert abasajja bonna abaali nga bazze nga baagala kumiza president omusu nga tuli eyo musiko be batunoonya olwaleero waliwo omusajja etwali emukono omusajja oyo oba yali ateeseza n'abasirikale ba EC be baali bawadde okukuuma Kyagulanyi ndowooza yalina mission yakwagala kubeera nga eiza ateeka bomu mu mmotoka ya president oba grenade naye nasikaaninga omusajja nemuscreaminga nemuleeta ensi nemulaba kati abantu ngaabo be bakedde ku makyo olwaleero be batunoonya lwaki twaba exposinga tewanaba kuba omukulembeza atuusizza Museveni okuteekebwako sanctions na famire ye nga Kyagulanyi Ssentamu Robert era nja kwebaza omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert olunaku lwe yakyazizza abantu b'e Wakiso bwe yali akola introduction ye yasiima abanamawulire abaliwo n'asiima abanamawulire abali mu kkomera n'abanamawulire ngaffe abataliwo mu kaseera tewakuba Kyagulanyi Ssentamu oyo mumulaba baganda bange ze nabagamba Katonda alina ekirabo kye yamuwa kyatanaba tuwaffe alina ekitangaala kyayisa buyisa mu bantu bwati n'atunuulira awo n'ammanya nti mu kifo mu Erigoni yalingamu olwaleero tewali wadde ahindayira nga ntya Katonda tewali muntu Kyagulanyi gw'atamanyi titaliwo ataliwo amumanyi ali mu kkomera amumanyi
omufu amumanyi nali ku ground amanyi tigundi wali lwakuba afuna lipooti yonna bino bye tukola saa zino oyinza okuba ng'oli kubikola wano naye ng'abirinako amanyi ti Gerald yakyuse yamweyunzeeko official wallahi ojja kubeera nga oli kumakya owulire nga president yakuteese ku peegi ye teri information ebeera wano mu ggwanga Uganda ne mu nsi ezitwetoolodde ng'ekwatagana ku Kyagulanyi Ssentamu gy'atafuna naye njagala mbeebaze bannayuganda abali mu diaspora mwakola omulimu gw'amaanyi nnyo nti bwe twakolanga live ezo nga mujjamu clips ezaali crucial nnyo ne muziwaayo ku international community okutuusa bwe bakutte Museveni ne bamuteekako omuvumbo mutabani we abaddewo nga Besigye we bali baani we bali naye babadde buli omu amutya okumutwala mu ICC naye ICC we twogerera olwaleero memba mu bantu abanoonyezebwa anytime ejja kubeera nga kibalwa kikuntume kikoze ki era bwe mulaba nga kibalwa kikuntume kifulumye mumanya nti Museveni kaweddemu akati ekimu njagala oyogedde ku bannayuganda abali mu diaspora nina ekintu kye mbasaba bannayuganda bonna abali mu mawanga ag'enjawulo nti amaanyi ge mwateekamu okuva ali ku ntandikwa wennyini okutuukira ddala wano mu kalulu wano mu kampeyini n'awalamu mukubiseemu na bukubisa emirundi nga 10 wano we tutuuse olwaleero ate weewetaaga amaanyi amangi wano we tutuuse olwaleero weewetaaga ssente weewetaaga omusaayi omungi wano we tutuuse weewetaaga more exposure wano we tutuuse olwaleero weewetaaga okwongera okunyiga abazungu bano abakukuta n'abakulembeze abanyigiriza abantu mu mawanga gaabwe musigale nga musaasaanya emmesegi zino musigale nga musaasaanya obubaka buno buli muntu yenna oli ne bajja n'ayogera eddakiika 10 bwe kubaako abantu 5 mu 5 musaasaanye obubaka obwo bw'aba ayogedde bw'aba nga ali ku mulamwa mu busaasaanye butambule bino bye twogera mu bisale mu biweereze mu baweereze mu bisaasaanye mukole mutya mwongere okuddamu amaanyi gali ge mwalina mu campaign bajja kutegeera nti waliwo abakyali mu struggle kikati watutuuse kintu wali tuli ku musingi twali ku musingi tusima tutandise okuzimba muleke kugwera mu maanyi mu kuzimba nga tutandise okuteekako bulooka lula tutandise okuteekako bulooka mwongereemu bwongezi nze mbabuulira tuleme kugweramu wali maanyi n'olwekyo mugjeewo nti banayife amaanyi gatuweddemu nze amaanyi gampeddemu nze amaanyi gakoze bwe gati abamu tukimanyi ebiriwo byonna ebigenda mu maaso nga tubimanyi ffe weetuli tujja kukola more exposure tubabuulire nti omuntu okubeera nga ateekebwako emisango egya crime against humanity aba akoze ekinaki ate namwe mwetaagisa okukola kinaki kati bwe okubyoge ne tubireeta ne tusengeka ebigenda mu maaso mu Uganda ne tubiteeka ku mmeeza ne mujja ne mubiwa abazungu awo ne mubisaasaanya ku mikutu gyonna tujja kutuuka nga tukyusa n'olulimi tuleke okuba nga twogera mu Luganda tucommunicatinge nabo directly bategeere nti tetusindika message ku side emu buli omu tumusindikira message tukimanyi nti oluzungu luli internationally recognized ate nga bantu bangi batutegeera balumanyi tujja kusindika messages mu luzungu muzisindike oli bwakola messaging eri mu Luganda ng'owulire eri ku mulamwa y'amaanyi gitranslating ogiweereze ku website ya EU ogiweereze ku website ya UN kati bo bali eri batudde bagamba katulinde tulabe bannayuganda kye bagenda okukola after nga waliwo nga president waabwe yeerayiza bigenda mu maaso oba babiwakanye tuli babadde balimba batulimba batwagalamu bwagazi sente so you disprove them mubalage nti no tubadde tetwagala sente tubadde tetubalimba tetulina bye tweyagaliza we are fighting for the freedom of our country abamisiri okwetakuluzaako Hosni Mubarak batandika okukola plan 7 years back 7 years bakitandikawo yali 2-5 lwe watandika okubeerayo nga beekalakasa mpolampola batandika okukola batya ne ebibiina ebyaba activists ne bijja 2014 ne bamufulumya tebagenda bukeezi ne bagamba nti Hosni Mubarak tumufulumya olwaleero ne Ben Ali bwekityo e Tunisia bakitandika before
ne bajja nga bakola nga buno obubaka buno tebabufaako babeera ku zibidi babeera ku kine bakuyetingawo amawulire ag'enjawulo ne babeera nga abantu boogera abasinga okubeera nga babeera influence nnyo mu kubeera nga bajja ku Hosni Mubarak be bantu Mubarak bwe yalemesa eggwanga ne bafuluma abalina eddoboozi nga kati ffe bwe twogera buli lunaku ng'ajjako intaneti kuba baali bakommunikatinga nnyo n'abantu munda era revolution y'e Misiri baagikolera ku masimu agenda okutandika okukwata mu intaneti okukola ki ng'abaana bamusookayo ng'abaana balina tekinologi ye revolution yatambulira ku masimu gokka Facebook yakola ssente mu biseera bya revolution y'e Misiri abaana nga ku masimu omwana alawolenga kikutte ekindi banaye tutandike eri Cairo kitandise bagenda Alexandria kitandise bannange tutandike Mount Sinai kitandise banaye tutandike ne batandika buli masimu gokka nga teri agenze saasaanya ne bajja ne bayiika omulundi kuba radio yali azigadde TV yali azigadde empapula z'amawulire azigadde ng'abantu bannamawulire ogenda kati oyogere ku gavumenti ya Hosni Mubarak osulewo nga tosobola so ne bakozesa social media yajjako Hosni Mubarak yali y'amaanyi nnyo ng'ate yeerayiza ng'afunye ebitundu 9 yali y'amaanyi nnyo naye tebakitandika lwe baalonda bajja bakizimba mpaka lwe bamwetakuzaako so n'olwekyo bannayuganda nzimba saba bwe muba nga mubadde mutuuza enkiiko 2 mu wiiki kati ate oba 5 mu wiiki nga muteesa ku ngeri ya kununula mu Uganda bwe muba nga mubadde muddukira ku sipiidi 7 ku 10 mugende ku 9 we need to push up tulina okwongera waliyo bannayuganda nga tosobola kulinnya kigere ekyo mu Uganda olwaleero oli mugagga olina ssente olina buli kimu naye oli mu blacklist mu Uganda naye tewabba tulina gwe wabba tulina ttaka lyegere wabba ababba ettaka gye bali babakiri kintu eki mazima kumanira nsi ye okwogera ku nsonga ezikwata ku nsi yo naye oli eyo oyagala kugenda ozimba ekkolera e Uganda oyagala kugenda otandikewo essomero e Uganda omaze okukola ssente z'omuzira owulira omuzira ogukooye nkoze biliyoni zange kangende ewaffe nziremu ndi emiwogo gyange nga ndi wali datta nkoze ekimala naye tosobola nakulinnyayo wadde ekigere ekimu bwe kiti so it is time kwata ku z'okoze ezo secure the future of your country secure your future in your own country in your own motherland for us we are there okulembera struggle okulembera ekintu we shall fight until our last death sisobola kuva no nengamba kangende ku radio gundi bampa omulimu sisobola kuva nengamba kangende ku TV gundi bampa omulimu oba ngende mu banka gundi bampa omulimu I can't so what should I do should I fold my hands ngambe okay kabasigalenga bampa bubi no I have to fight ndabe nga nteekayo embeera ennungi e Uganda oba ntya nsobola okuddayo nkole n'abaana bange bakole bano abasajja balina obukyayi bunene n'omwana wo bajja mukotoggera bwe banaategeera nti ono mutabani wa Katumba tebajja muwa mulimu okugjako okumuwa obutwa bajja mukotoggera kati gwe bona olowooza nti gwe okuba oli bwera oli safe no olina okwerwanako olwanire abaana bo olwanirire abazzukulu olwanire generation yo yonna temwetuulako bannayuganda ze mbabuulira eno ntandikwa nga tugenda kuwunzika abaganda baffe mwenna abali abatuuliza n'abatulaba abali ku TV eŋŋanzi TV ereeta amawulire nga tetususuddeemu nga bwegasaako fune bwe tuba tumaliza puroguramu tolabamu editor nga bwe gabagaze nga bwe tugababuulira abatuwuliriza abalungi abali ku Ame TV ne Erigon Investigators TV tuli connected ku TV zebbiri nga bwe zitambulira wamu JB Muwonge gyoli webale nnyo kwebale kubeera nga omulimu gwa struggle JB Muwonge tali muntu yali amulabyeko talabikanga ko ku ground teri muntu amanyi JB Muwonge twogera naye owulira eddoboozi lye naye teri muntu yali amulabyeko naye ng'omulimu gwakoze okusasanya amawulire
waliwo ebintu bye tubeera wano nga tetumanyi nti gyebiri naye n'olabira ku page muwonge gakuyunzeeko nga waliwo demonstration eziri wabweru w'eggwanga Uganda nga zandisaanidde abantu b'omu ggwanga Uganda bazirabe JB Muwonge akola omulimu ogwo n'akola ki era ne bwe twali mu campaign yakikolanga weebale nnyo weebalire ddala Kakensa muganda waffe Lumbuye Fred weebale nnyo weebalire ddala buli omuntu yenna ayogera ekigambo kyonna nga kigatta ku struggle tugenda kutambulira naye tugenda kutambula bumu naye naye bw'oba oyogera ekigambo kyonna nga kyawulizaamu bannaye mujja kusanya Oluganda lwenkozesa si lulungi bulungi omuntu yenna bw'aba akozesa ebigambo ebyawuzaamu struggle tetugenda kutambulira wamu naye Bannayuganda abatuwuliza n'abatulaba mubeere focused nnyo akadde kano tulimu we tubeetaagira ssaawa zino mubeerenga ffe abalina okubazzamu essuubi ffe abalina okubabeereramu ffe abalina okubajjukiza nti struggle ekyagenda mu maaso baganda bange singa bagambe nti singa kwali kubeera nga twabanoninga struggle twandigivuddemu nga yakayitawo nnaku 10 zokka bwe ziti ne tugamba n'ekyagulanyi nti ffe tukuvuddeko bino tetugenda kubisobola naye twagumiikiriza embeera yonna gye twalimu abaana ne bagumiikiriza embeera ne tufiira abantu mujjukira nti olunaku lwe batta Franka twali tuva Masaka Franka bw'amala okuttibwa ne tumujja mu ddwaliro e Rubaga ne tumutwala ku kitebe e Kamoocha the next day twaddayo e Masaka ne tuyita we baakubira Ashirafu esasi ne tutwala Franka ne tugenda ne tumuziika era ne tukomawo era ne tuddayo so baganda bange abali eyo abampuliriza mbasaba muleme okuggwaamu amaanyi struggle etandika butandiisi President yagambye nti bino kye tuliko tuli ku marathon ogenda omegulako ogenda Museveni tugenze nga tutememira temulaba nti yatuuse n'agamba nti kino ekisanja nakiri yatugamba nti ekisanja akuna mu mchezo naye kiweddeko nga bye yali asuubiza mu 2011 era byemu bye yasuubiza mu 2016 naye wali yali tanaba kufuna competitor aliriyo bano bonna bye yali nabo bonna baali basula mu kitanda kyekimu nweno bwe yafuna tasula mu kitanda kyekimu naye era mwabulidde abasajja kati bavuddeyo batandise atugenda kukola business n'ekyagulanyi tuleme okusigagana ebikutogi naye akalulu webakabeeredde tewali muntu yenna abadde avaayo n'agamba gundi tosika katumba kitogi tokwata Nubian lwakuba ayagala kukujja mu bukulembeze Bannayuganda njagala mbagumye tewaba muntu yenna obeera ne mind segamba nti tutuule wansi tubeere nga tudisikasinga ne Museveni tugende mu dialogue nga bwe nawulidde gundi Rwamushana ng'ayogera ne Kiwanda mbo tubeere nga tujja tusooke tuteeke Uganda mu maaso naye bwe tubadde mu kalulu bo babadde bateeka Museveni mu maaso olwaleero be bajjukira nti ba NUP twetaagisibwa okubeera nga tutuula ku meeza nabo tukaanye mbagamba nti tusigale nga omusajja affe abalina omupiira gwe balwanyisa okujjako omuntu gwe balwanyisa mu kisaawe banoonya omuntu alina omupiira ayagala kuteeba goolo gwe balumba kati bw'olaba nga abalumba NUP ffe abalina omupiira ffe abagenda okuteeba goolo musigale ku nsonga mubeere nga muli bagumu abali eyo yonna gye muli mu Uganda oli Kenya oli Burundi oli Amerika oli daya yonna gy'osinziira okubeera nga otuwuliza n'otugoberera n'okubeera nga oli mu struggle mu ngeri yo yonna wallahi tozikiza togwamu maanyi bwebanga yabaddewo stressed for 2 days ennaku z'omwezi 12 n'ennaku z'omwezi 13 olwajjo nkusaba ebeere ng'ekuggwamu komawo ku boodi tutambule olaba ffe tetuzikizizza tuli mu mbeera ey'okuddukaduka naye tugamba nti tetugenda kwekweka omuntu yenna bw'aba nga akwagadde asobola kwaloketinga wakolera private n'amanya nti gundi agikolera mu kifo gundi yakozesa network asobola okukozesa gavumenti ku gavumenti ne bamanya nti gundi oyo yakola programu eno yagikola ng'ennaku z'omwezi 10 gavumenti ziwuliziganya ate nga bamanyi nti gavumenti za Africa za dictator ajja n'agamba nti neetaaga programu eno yakolebwa mu nsi yo olunaku bwe luti genda mu kitongole kino ekya Telecom tunoonyeza omuntu ono yakozesa network eno yagikolerawo basobola okunoonya ne bakutuukako naye ekifo tekijja kumulamwa tuli wano lwakuba nti tufunyeko akalembekereza okusigala nga tukyali balamu naye nga tulina okuweereza eddoboozi so bwe tubasabira baganda baffe abali eyo mutuwagire tulina programu ze tukyayagala okubeera nga tutambuza
enamba gye mulaba eri ku screen eyo waliwo enamba ya muganda wange eri 0772 48 78 18 eri mumanya ga Ibrahim ne wabeerawo 075 608 5544 ono yawandiisa yakoze ensobi naye nga eri 075 608 5544. It's not 444. Editor igundi yakoze ensobi katusobole kubeera nga tweditinga wane enamba eyo tusobole okubeera nga enamba eno tulina okubeera nga tweditinga enamba eno eri enamba tugiterezeza badde muganda wange yamisize enamba eri 077 olaba kati technology gwe tukozesa mangu ago tuba twakyusiza dda 0756085544 tulina obwetaavu bwa mitwalo 35 bwe twetaaga ssaawa zino mutukwatizeeko tuliwo abantu 100 buli omu bwatuwaayo siringisi ne bwe ba 55 ssaawa zino walayi tufune emitwalo 35 ejjo tutambuze struggle baganda bange tenabakuutwa tukyatambuza struggle era nja kwebaza abo bonna abasobodde otusiibulula nze ne muganda wange Trevor abatukwatizzaako wadde tutuli mu mbeera nnungi mu mbeera etali ya waka naye mwatukwatizzaako naffe ne tusiibuluka nga bannaffe abali ku butaka era nbeebaza mwenna abagoberezi ba Elgon Investigators TV bw'oba oli wano naawe katwale omukisa guno nkwebalize wano abantu bonna abatuwadde obuyambi bwamwe naffe ne tubeera nga twasanyukidde wamu nga abantu abali ku ground wadde tetuli ku ground naye twasiibulukuse tubeebaza akatono ako kwe mwatuwadde kakola kinene nnyo mu struggle gye tulimu ffe tetugenda kuggwamu maanyi naye tubasaba baganda bange mwenna gye muli tulina program gye twagala okukola ku TV eno okugyongeramu mulimu abasaba ssente nga za TV naye nga TV ezo baagala okuzisabira tezaali mu struggle ate ssente bwe bazisaba ate nga zimala kukuba ki baddamu kukuba struggle mbasaba baganda bange abali eyo musobole kubeera nga mutuyamba mutwe emitwalo 35 nga bwe mukimanyi nti twetaaga okulya we tuli twetaaga okusasula we tuli tulina ebyetaago bye twagala okubeera nga tukola ki tututerezaamu TV yaffe eno eya Ame TV nja kubeegayirira mbadde okulwa muganda wange ataliwo ssaawa zino atali mu studio gwe mumanyi nga Trevor antiisa obubaka n'aŋŋamba muganda wange nga bw'oli munasitwago munnange nga bwe twatambula jangu obeere ng'onyambako leero tasobodde kukola live naye antiisa obubaka obwo n'agamba basabe nga bwe mubadde nga mutambula naffe era tubeebaza mukoze ebitundu 85 kubeera nga muyimirizaawo struggle ab'okuground bakoze 15% naye mwe singa temwaliwo mwasobola otuwa amafuta ne mutuwa ssente za kusula ne mubeera nga mufacilitatinga president kutuuka bwe twatambula ne tuwangula akalulu muguze motoka ne bagimunyagako nga balowooza nti be batwala emmotoka bagenda kumunafuya omutima naye twagala okubategeeza nti ebyo byonna bigenda kuddawo walibaawo obukiiko butandika okubeera nga bunoonyekereza buli omu yenna eyakozesa amateeka mu bukyamu wallahi ajja bona tebagenda kufa ekyo kyenjagala mubategeeze bona tebagenda kufa ne bw'olibanga oli mu myaka 8 bajja kusiba Hosni Mubarak abadde mu kkomera nga wa musajja wa myaka 86 Muhammad Murusi bamukwata n'afiira mu kkomera yakola kusinga n'afiira mu kkomera owa Ivory Coast Charles Taylor akyali mu kkomera Pogba owa Ivory Coast akyali mu kkomera owa Sudan Omar Bashir akyali mu kkomera temweyibaala bano abasajja abatukolako ebikolobero mumukwate bukwasimuliza mu musitowalinge olaba n'ebikolobero byakolebwa ku mulembe gwa Amin mu 1997 wayiseewo emyaka 40 tetwali mu digital waliwo technology nga wa analog naye nga si wa analog oli musengejjemu naye olwaleero balabako buli kimu
kyekyakolebwa mu biseera ebyo naye guno omulembe gwa .com buli kintu kyo kyofuna kyonna oba kifaanani oba vidiyo gisaving gogo ne bweba myaka 50 egenda kustoringa ebintu byonna buli rosi esimu ne bwebula bozaamu noteekamu gundi Google account yo ebyo byonna biwasavinga nga bikomo ne beba ebifaanani waliwo Google photos obiteeka omunobeera ngo updatinga ebyo byonna bijja kubeeramu obujulizi tovola ba TV zino kati nze nga wa Elgon Investigators TV page yange yakwata amawulire agasinga okuba amazimu gonna baji hacking ne bagitwala kati twenda TV endala gye tuzimba kati tukozesa omukisa nti lwakuba twali tumanyi wano twakwata bino tugenda ne tubijjayo ne tubisitowala ngeno so baganda bange mbasaba mutukwatizeeko tuli mu bwetaavu bwa mitwalo 65 tetutera nnyo kubeera basabirizi buli olukedde naye embeera gye tulimu etunyiga ate ffe tetulina sponsor ali awo nti wankalaakalira yagenda otuwa miliyoni 10 tutebere nga tugiteeka mu struggle ffe twasalawo esente nyingi tetuzaagala twagala emitwalo 5 mitwalo 10 egiba givuddemu mwe nga tegiriko musaayi gwa Naruta na Bukenya tegiriko musaayi gwa Frank Yasini Kawuma Kyeyune so abaganda bange tukoze live eno ya daika saawa emu ne daika 9 mbadde nsaba twongere daika 5 mubeere nga mutukwatizaako enamba eri 07 772 8 7 erimanya ga Ibrahim eyange eri 07 5608 5544 nga tugenda okufundikira Katumba beeranga kale ensonga ezisinga obungi tuzoogedde zonna naye kyenjagala okubagamba kikino nti olunaku olwaleero ebintu byonna nga bwebiraba bwe biriwo twetaaga okuba nga tukwataganira wamu buli omu akole kyasobola okuba nga akola atasobola kwogera atya okugjayo feesi ye atya okugjayo obwenyi kola ekyo kyosobola okukola waliwo omusajja yali atukuba ng'akuba struggle nga ye yakweka feesi ye nga yeeyita amaanya naye bwakeera ku makya bwe twamujja ne tumwambula kati yavuddeyo akola live nga naye ateeseyo feesi Kyagulanyi yatugamba mujja kubalabira mu bikola kikolwa byabwe era gwe ne bakugamba nti gondi mbega mu kibiina gwe linda olunaku lwagenda okukola ebikolobero ebisaanyaawo tugenda okukola kiki bwe tugenda okumutegeerera so nolwekyo bannayuganda buli omu wooli waliwo nga tojja kusobola kugenda oganye nti kangende ku street neekalakasi kangende nkyale ku TV ngende nkyale ku radio nzigulewo omukutu nkole ntya nga tojja kisobola kyosobola kyonna naye buba bubaka bw'osobola okuweereza Elgon bw'osobola okuweereza Katumba bw'osobola okuweereza Gundi n'omuwabula n'omugumya nakyo kikulu it's part of the revolution it's part of the struggle buli omu waali kyosobola okukola kikolera awo wootudde kikolera awo wooli bw'ogamba nti Gundi gwe olwaliro nze ngenda okuwa ekyemisana it's part of the struggle mudde kijja kujjukirwa mulijjukira si bbanga ddene ekiseera kigenda kutuuka nga mwejjukanya jjukira bwe nakuweereza 5 jjukira bwe nakuweereza 10 nga kyali olwawasaganya mu mirimu egyotambula ligenda mu maaso ojjukira ogambe nate singa nawaayo kinene nnyo obuulyawo twandibadde twanguyaako so buli omu wonna wonna wooli you are part of the struggle ne bw'oba oyambala kala ki owa blue you are part of the struggle owa green you are part of the struggle naawe owa yellow you are part of the struggle ojja kukkiriza mpola omukulembeze yatugamba kola kiri mu busobozi bwo nenga kigattako ki gwowa yellow oba osobola kubegabega jayo information yo giwa abali mu struggle naawe oli part of the struggle kuba weetaaga omwana waasome weetaaga eggwanga nga teri mu misolo gya waggulu nga teri mu kuwamba abantu bwe bawamba omuntu naawe obwa yeero okusebwa ate toli omu ku kakundi kali toliiyo bakwambaza bwamba kiteeteeyi t-shirt noga nti n'owanika ekigalo noga nange I'm part of them. You are not part of them. Those people are very few.
They are very few, and they cannot allow anybody to enter into their room. Actually, their room is full. They cannot allow anybody. No more members. So for you, they keep you outside the room, just disguising as if you are part of that cocoon. You are not. So na mubonabonanga ffe butubonabona waliwo NRM nga takyali mmere oli yakoze live nga akaaba amaziga bamumye kaadi bamumye kaadi bamuyita mukaye abalala ne bakaaba nga motoka eweddemu amafuta nga tebabawadde mafuta naye nga 7 biliyoni zafulumiziddwa awaze bwenkondemingira abannamawulire n'abayimbi tulina omuyimbi gwe bayita Ivalindagu yetaaga miliyoni 200 agenda India bamukyusa credit ne government ya spends over 7 billion shillings ngane bojjako miliyoni 2 era zisigala miliyoni 6 ulaguna saving obulamu ne tebamufuddeko kati mutunulire government so bana Uganda eri mu buyinza zemba sibulamba gamba nti musigale ku mulamu musigale nga mukyalwanirira eggwanga Uganda mwali kola kyonna ky'osobola kyonna ky'osobodde naffe tukola ekiri mu busobozi bwaffe nkozi ekiringa munawudde kyesituukiriza Mukama Katonda bwatyo bw'ayagadde akati kino kati ate nfuneko eddoboozi eddala nyongerezeeko okuva ku kino ekyawamawulire era nja kukola ekyo ekijja okujja mu busobozi bwange mu mbeera yonna mu ngeri yonna sifaayo omuntu ayogera ki sifaayo omuntu agenda kunteeka mu tturuba ki sifaayo kino Katonda kye yantegekera ngamba ojja kukola kino kikome wano okwate ekirala ate kigende wano you never know enkya waawe ngenda okubeera we have ambitions we have dreams n'ebirala njagala ndabe Uganda eteredde njagala ndabe Uganda ng'etambulira ku mateeka njagala ndabe nga buli munnayuganda omuntu wa bulijjo naye ali part of the country ali kitundu ku nsi ye so si kumugobaganyiza bali bino ebintu tubisobola tuleme kubikomya bukomya mu kubimanya nti tumanyi gyebiri ekindi bakola bwe bati kakati twagala luwenda kubiteeka mu nkola mu nsi yaffe Uganda beeyanziza nnyo bamye twongeddemu dakika 5 tetugenda kusukka wano naye kantwala omukisa guno kubeera nga mbeebaza mwenna ababadde ku programu eno tumaze dakika saawa emu n'edakika 15 zino ezaabyo nobeera kumala kaseera kano oba kitono nnyo oba oli mu miliyoni nga 5 oba miliyoni nga 4 z'olina okusasula saawa ennamba nga temuli kalango konna akakoleddwa ne mukola throughout program nga tolina kyowa tubakuziikizizza ne bagamba nti tugenze mu buleeki katugende mu bulango mukola program nekwayo throughout saawa nnamba nga mujogereramu olina okuba n'ekitono miliyoni nga 5 naye olaba ffe otujja wano ne tukola program nekwako nga tetuzikizza tubeebaza mwenna ababadde ku program eno tetugenda kusukawo nga bwe tubasabye naye tuba tuvudde ku program obubaka busobola tutuukako ennamba eri 0772 42 48 7818 ne 0756 08 5544 Makada Isma Nelia MTN Ilmanyaga Ibrahim Simambo so sentenda so tugera kubeera nga tukomyekereza program eno mu kaseera kano naye tukyalina program ze tupanga munaabanga mutukwatizzaako ne tutereza TV yaffe tugenda kusukka wano nga bye tubaweereza bisukako wano so tujja kwebaza omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu tukwagaliza obuwanguzi bwatuukako ng'omukulembeze w'eggwanga Uganda ow'ekkumi Mama First Lady nakutumidde n'abalwanyi baffe mwenna abali ku ground bannamawulire sita we Uganda empya olabyeko nga ku kitabo ekikulu mutabaganya baganda baffe abajjeeyo university y'okwesimba okubateeka ffe tuli unit national unity platform tulina okubeera unit era kyova olaba nti ebintu byaffe ffe tetulwanagana president yakolanga statement emu nga tolaba mwana yenna alwanagana ne munne mu field gye tuba tugeze so mbasaba baganda bange tubeere nga tukomekereza program yaffe tubagalize olunaku olulungi abakeeseza kati nga mu America abakyali mu budde bw'okumakya n'abagenda okuyingira ekiro nga mu Asia Mukama Katonda akume atakumira mpeera tusabira Ssaabasajja tulowooza nti abazungu bonna baba balwanirira eddembe ly'omuntu
naye nga tugenze okukizuulanga nabo abasinga obungi balwanira interest zaabwe n'okubeera nga nabo beekusa. Era okulaba nti olwaleero batandise okuvaamuko ku mwasi, batandise okuvaamu ku ddoboozi maanyi g'abantu aba bulijjo. Temunyooma kintu kyakugenda ku Twitter okutwitinga against the injustices eziri mu Uganda. Temukinyooma ne bw'oteekayo kutesi kifaananyi ne bw'oteekayo ekigambo kimu. Uganda is bleeding. We need justice. We need democracy. We are tired of dictatorship. Ne bw'oteekayo ekigambo ekyo omuzungu olukisoma yeesikanaga okay, omanyi baagala nnyo okusoma. Kati bino bye tugenda ku luguudo okwekalakaasa bo tebabiraba. Ono ambassador oluwandiika alipoota bo gye bakonsideringa ateekamu nti Uganda is peaceful. Ono wa iyo oluwandiika alipoota ateekamu Uganda is peaceful. Kubanga amanyi waliyo deal. Bwana bagamba nti Uganda teri peaceful bajja mukyusa. Omugamba balabe engeri gye bakolamu. Kyokujjukira eno amaze okutula deal ez'enjawulo. So kati alina okubalaga nti everything is okay. Kati mwomulowooza nti mugenze ku streets mulimu kwekalakaasa nti abazungu bagenda kubalaba niwaabwe beekalakaasa. So okujjako nga kigenze beyond nga kiyitiridde bwe basobola okuvaayo. Naye bwe muvaayo ne mukozesa enkola ez'enjawulo ne muwandiika ne musindika ki ne mugenda ku website za embassies ne mugenda ku website za UN ne mugenda ku za EU ne mugenda ku zaani yonna ne muteekayo ICC yonna ne mugenda nga muteekayo kibayitirirako kyevola bakati batandise okuvaayo ne babaako kye boogera kubanga amaanyi g'abantu ge twogerako aga people power amaanyi ago ag'abantu ge gasaanisa okuleeta abazungu okubajjayo. So natunudde ne ŋŋamba nti amaanyi g'abantu yes nsobola okwogera eddoboozi ly'abantu nga munnamawulire naye ate bw'olaba nga embeera egenze abnormal. So when the situation becomes abnormal you behave abnormal also. So you cannot survive in a situation, in an abnormal situation, when you are behaving normally. So you have to change. So when the situation changes, you also change with the situation. That is how you manage to survive. So I wouldn't manage to survive in a dictatorial government while pursuing my profession as a journalist. I won't talk about this because I'm a journalist. I know my boundaries. I can't go beyond my boundaries because I have to protect my profession. So, but if I want to achieve something, I have to make some bit of change. I have to behave abnormal because the situation is not normal. Bw'oyogera ku bantu be batanganga oli munnamawulire ekyo bakyogerako weekubiira nti gavumenti etta abantu. But what is going on? Abantu tebafa. Bw'oyogera ku bantu be bawamba oli munnamawulire weekubiira olina okubeerawo nga obibalansinga. Gamba nti awamu gamba nti abantu beewamba awo ojja okuba nga obalansinze. That is trash. Kati tujja kubeera nga tukuumirawo abantu gundi yabuzeewo naye kigambibwa okuba nti tuli mu kigambibwa okuba abakimu. It is okay, my fellow journalists. Musigale nga mukola according to the ethics. Musigale nga mugoberera ethics eza journalism ezifuga omulimu gwaffe. Naye nze namaze okuzibuka kati ngenda beyond. Muvayo ne kugamba nti gavumenti ya Yoweri Museveni is a dictatorial regime. Eriwo mu bukyamu. Era bukyamu. Byonna twabiraba. Kati olw'okuba ndi munnansi sisobola kwogera ku bintu ebyo nti waliwo obululu obwateekingibwa. Nti embalala watuukanga ne bakugamba twamaze dda okulonda. Wamaze dda okulonda nga tewaliwo omululu bw'ogenda kutiikinga bonna baabutiikinze dda obubokisi bujjudde wali kumakya essaawa 3. Ebyo byaliwo anda olwaleero agamba kati waliwo banna musajja ayogedde ekintu ddala ekyantuukako. Naye tebalinawo bayisa ddoboozi kubyogera. Munnamawulire bakutugira okubyogerako nti byaliwo. Walabye mu nnaku ezo eziyise ennaku nga 5 emabega muganda waffe Ssensanga. But yes. Abadde atandise okukola program nga zirwanirira omuntu wa bulijjo
era naye batandise bwe nali nva ku BBS bwenti ye muntu gwe nasembayo okwogera ne muyita ne mugamba Sesanga jangu ne mugamba weebereremu olwaleero nze ojja kujja kumumula nagamba lwaki Katuuba ne mugamba engeri gy'okolamu ebintu byo wano tebajagala si eyo nange natandika bwentyo nga gwe nga bw'okola naye tebagenda kukkiriza kuzimba gungi eyo wano mu lugiimu eno weebereremu ojjukira ekyakutuukako esaidi z'e Masaka bano bakwasa omutwe ng'oli ku trail ya Honorable Kyagulanyi kati singa baakuba ku bwongo singa wooli enkeera ayina nga yandize n'asoma munnamawulire yasendedde n'agwa kigambibwa bwe tugenda diipu amawulire ge tufuna bagamba muganda waffe oyo naye alina amawulire ageekusise nga ffe ge tulina mayitirivu kuba bizino program baganda baffe baganda bange abali ku ametivu abatuwuliriza eno program nga bwe twagitandise bwe tulina ebintu ebibulamu tulina data mungi nnyo waka mungi nnyo gwe tulina okubateekerayo okuzannya buli lunaku mulabe mu witness nge mutegeera Kyagulanyi Ssentamu Robert yayita mu bulumi bw'amaanyi nnyo singa teyali musajja mugumiikiriza nakuba nti yayiwawo omubiri nga musajja ng'enjogera y'ennaku zino bweri wallahi singa twadduka mu kalulu nnaku 10 Erigoni ekituyiggisa kiri kimu yesero mutwe guno bongo baagala kubeera entakatwe kano bamanye ekiri wano kiyitire tewaliwo kirala tewali kye batubanja tewali kye bagenda kukubanja tewali kye bakola ki ekikuyiggisa mutwe guno kubanga buli bwino yenna ali mu mutwe wano yenna bamanyi nti abo bwana agenda n'atandika okwogera ku nsonga agirinako obukakafu kubanga tubadde tubinoonyereza ne tubimanya ne tubifuna n'omanya abantu bameka abattibwa mu Sefausi Ekyengera ani yatta Susan Magara ani yamutta era bamutta batya ani yakuba amasasi abapoliisi baali bana be bagamba simanyi oba baali bawanyisiganya amasasi n'ababbi ne babakuba babakubirawa ani yabakuba era yali ddiru ki ani yakirimu twagala tukole naye nga tulinawo obigirayo tulinawo obyogereramu tulinawo okola ki njagala tutuuke ku level nga bw'olaba AMTV tutuuke ku level nga buli kye twogerako nga tubawana bwino ekyo tetuli saawa zino ekisigadde okubeera nga tukituukako nti bwe tuba twogera ku musango ogwaliwo ogwakuutibwa kwa Felix Kaweesa bwino waali omuntu yamukuba amasasi yamukuba bwati na bwati naye lwakuba kati saa zino tetunaba kutuuka ku kapasite eyo esobola okubeera nga buli kye twogerako tubawa bwino omuntu ayinza kubeera nga abeereyo ne twogera n'agamba naye temulina bujulizi obujulizi tubulina buyitirivu nnyo ezo kituuka okunoonyesa ne baagala bankwate bwino engeri gye nakwatangamu amawulire nga mputinga Kyagulanyi Ssentamu Robert abasajja bonna abaali nga bazze nga baagala kumiza president omusunga tuli eyo musiko be batunoonya olwaleero waliwo omusajja etwali emukono omusajja oyo oba yali ateeseza n'abasirikale ba EC be baali bawadde okukuuma Kyagulanyi ndowooza yalina mission yakwagala kubeera nga eiza ateeka bomu mu mmotoka ya president oba grenade naye nasikaaninga omusajja nemusikuriminga nemuleeta ensi nemulaba kati abantu ngaabo be bakedde ku makyo olwaleero be batunoonya lwaki twaba exposinga tewanaba kuba omukulembeza atuusizza Museveni okuteekebwako sanctions na famire ye nga Kyagulanyi Ssentamu Robert era nja kwebaza omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert olunaku lwe yakyazizza abantu b'e Wakiso bwe yali akola introduction ye yasiima abanamawulire abaliwo n'asiima abanamawulire abali mu kkomera n'abanamawulire ngaffe abataliwo mu kaseera tewakuba Kyagulanyi Ssentamu oyo mumulaba baganda bange ze nabagamba Katonda alina ekirabo kyeyamuwa kyatanaba tuwaffe alina ekitangaala kyayisa buyisa mu bantu bwati n'atunuuliraawo n'ammanya nti mu kifo mu Erigoni yalingamu olwaleero tewali wadde ahindayira nga atya Katonda tewali muntu Kyagulanyi gw'atamanyi nti taliwo ataliwo amumanyi ali mu kkomera amumanyi omufu amumanyi n'ali ku ground amanyi nti gundi waali lwakuba afuna lipooti yonna bino bye tukola saa zino oyinza okuba ng'oli kubikola wano naye ng'abirinako
amanyi Gerard yakyuse yamweyunzeeko official wallahi ojja kubeera nga oli kumaca owulire nga president yakuteese ku page ye teri information ebeera wano mu ggwanga Uganda ne mu nsi ezitwetoolodde ng'ekwatagana ku Kyagulanyi Ssentamu gy'atafuna. Naye njagala mbeebaze Bannayuganda abali mu diaspora mwakola omulimu gw'amaanyi nnyo nti bwe twakolanga live ezo nga mujjamu clips ezaali kurusha nnyo ne muziwaayo ku international community okutuusa bwe bakutte Museveni ne bamuteekako omuvumbo. Mutabani we abaddewo nga Besigye we bali baani we bali naye babadde buli omu amutya okumutwala mu ICC. Naye ICC we twogerera olwaleero memba mu bantu abanoonyezebwa anytime ejja kubeera nga kibalwa kikuntumye kikoze ki era bwe mulaba nga kibalwa kikuntumye kifulumye mumanya nti Museveni kaweddemu. Akati ekimu njagala oyogedde ku bannayuganda abali mu diaspora nina ekintu kye mbasaba bannayuganda bonna abali mu mawanga ag'enjawulo nti amaanyi ge mwateekamu okuva ku ntandikwa wennyini okutuukira ddala wano mu kalulu wano mu kampeyini n'awalala mukubiseemu na bukubisa emirundi nga 10. Wano we tutuuse olwaleero ate we weetaaga amaanyi amangi. Wano we tutuuse olwaleero we weetaaga ssente, we weetaaga omusaayi omungi. Wano we tutuuse we weetaaga more exposure. Wano we tutuuse olwaleero we weetaaga okwongera okunyiga abazungu bano abakukuta n'abakulembeze abanyigiriza abantu mu mawanga gaabwe. Musigale nga musaasaanya message zino. Musigale nga musaasaanya obubaka buno. Buli muntu yenna oli ne bajja n'ayogera eddakiika 10. Bwe kubaako abantu 5 mu 5 musaasaanya obubaka obwo bw'aba ayogedde bw'aba nga ali ku mulamwa mubusaasaanye butambule. Bino bye twogera mu bisale mu biweereze mu baweereze mu bisaasaanye mukole mutya mwongere okuddamu amaanyi gali ge mwalina mu campaign. Bajja kutegeera nti waliwo abakyali mu struggle. Kikati watutuuse kintu wali tuli ku musingi twali ku musingi tusima tutandise okuzimba. Muleke kugwera mu maanyi mu kuzimba nga tutandise okuteekako bbulooka lula tutandise okuteekako bbulooka. Mwongereemu bwongezi nze mbabuulira tuleme kugweramu wali maanyi. N'olwekyo mujjeewo nti bannayfe amaanyi gaatuweddemu nze amaanyi gampeddemu nze amaanyi gakoze bwe gati. Abamu tukimanyi ebiriwo byonna ebigenda mu maaso nga tubimanyi. Ffe weetuli tujja kukola more exposure. Tubabuulire nti omuntu okubeera nga ateekebwako emisango egya crime against humanity aba akoze ekinaki. Ate namwe mwetaagisa okukola kinaki kati bwe tubala okubyoge ne tubireeta ne tusengeka ebigenda mu maaso mu Uganda ne tubiteeka ku mmeeza ne mujja ne mubiwa abazungu awo ne mubisaasaanya ku mikutu gyonna. Tujja kutuuka nga tukyusa n'olulimi tuleke okuba nga twogera mu Luganda tucommunicatinge nabo directly bategeere nti tetusindika message ku side emu buli omu tumusindikira message. Tukimanyi nti oluzungu luli internationally recognized ate nga bantu bangi batutegeera balumanyi. Tujja kusindika messages mu luzungu muzisindike. Oli bwakola messaging eri mu Luganda ng'owulira eri ku mulamwa y'amaanyi gitranslating ogiweereze ku website ya EU ogiweereze ku website ya UN. Kati bo bali eri batudde bagamba katulinde tulabe bannayuganda kye bagenda okukola after nga waliwo nga president waabwe yeerayiza. Bagenda mu maaso oba babiwakanye. Bajja kubirabira wano. Tuli babadde balimba batulimba batwagalamu bwagazi ssente. So you disprove them. Mubalage nti no. Tubadde tetwagala ssente, tubadde tetubalimba, tetulina bye tweyagaliza. We are fighting for the freedom of our country. Abamisiri okwetakuza Hosni Mubarak batandika okukola plan 7 years back. 7 years bakitandika yali 2-5 gwe watandika okubeerayo nga beekalakasa mpola batandika okukola batya ne batandika ebibiina ebyaba activists ne bijja 2014 ne bamufulumya. Tebaagera bukeezi ne bagamba nti Hosni Mubarak tumufulumya olwaleero. Ne Ben Ali bwekityo e Tunisia bakitandika before ne bajja nga bakola nga buno obubaka buno tebabufaako. Babeera ku zibindi babeera ku kine bakuyetinga we mawulire ag'enjawulo
Olabikira abantu abasinga okubeera nga babeera influence nnyo mu kubeera nga bajja ku Hosni Mubarak be bantu Mubarak be yalemesa eggwanga ne bafuluma abalina eddoboozi nga kati ffe twogera buli lunaku ng'ajjako intaneti kuba baali bakommunicatinga nnyo n'abantu munda era revolution ye Misiri baagikolera ku masimu agenda okutandika okukwata mu intaneti okukola ki ng'abaana bamusooka yodda ng'abaana balina tekinologi ye revolution yatambulira ku masimu gokka Facebook yakola ssente mu biseera bya revolution ye Misiri abaana nga ku masimu omwana alawolenga kikutte ekindi banaye tutandike eri Cairo kitandise bagenda Alexandria kitandise bannange tutandike Mount Sinai kitandise banaye tutandike ne batandika buli masimu gokka saasanya nga teri agenze saasanya ne bajja ne bayiika omulundi kuba radio yali azigadde TV yali azigadde empapula z'amawulire azigadde ng'abantu bannamawulire ogenda kati oyogere ku gavumenti ya Hosni Mubarak osulewo nga tosobola so ne bakozesa social media yajjako Hosni Mubarak yali y'amaanyi nnyo ng'ate yeerayiza ng'afunye ebitundu 94 yali y'amaanyi nnyo naye tebakitandika lwe baalonda bajja bakizimba mpaka lwe bamwetakuzaako so n'olwekyo bannayuganda nzimba saba bwe muba nga mubadde mutuuza enkiiko 2 mu wiiki kati ate oba 5 mu wiiki nga muteesa ku ngeri ya kununula mu Uganda bwe muba nga mubadde muddukira ku speedi 7 ku 10 mugende ku 9 we need to push up tulina okwongera waliyo bannayuganda nga tosobola kulinnya kigere ekyo mu Uganda olwaleero oli mugagga olina ssente olina buli kimu naye oli mu blacklist mu Uganda naye tewabba tulina gwe wabba tulina ttaka lyegere wabba ababba ettaka gye bali ekimugobe kiri kintu eki mazima kumanira nsi ye okwogera ku nsonga ezikwata ku nsi yo naye oli eyo oyagala kugenda osimba ekkolera e Uganda oyagala kugenda otandikewo essomero e Uganda omaze okukola ssente ez'omuzira owulira omuzira ogukooye nkoze biliyoni zange kangende ewaffe nzire mundi emiwogo gyange nga ndi wali ndatta nkoze ekimala naye tosobola nakulinnyayo wadde ekigere ekimu bwe kiti so it is time kwata ku z'okoze ezo secure the future of your country secure your future in your own country in your own motherland for us we are there okulembera struggle okulembera ekintu we shall fight until our last death sisobola kuvaano nengamba kangende ku radio gundi bampa omulimu sisobola kuvaano nengamba kangende ku TV gundi bampa omulimu oba ngende mu banka gundi bampa omulimu I can't so what should I do should I fold my hands ngambe okay kabasigale nga bampa bubi no I have to fight ndabe nga nteekayo embeera ennungi e Uganda oba ntya nsobola okuddayo nkole n'abaana bange bakole bano abasajja balina obukyayi bunene n'omwana wo bajja mukotoggera bwe banaategeera nti ono mutabani wa Katumba tebajja muwa mulimu okujjako okumuwa obutwa bajja mukotoggera kati gwe bona olowooza nti gwe okuba oli bwero oli safe no olina okwerwanako olwanire abaana bo olwanirire abazzukulu olwanire generation yo yonna temwetuulako bannayuganda ze mbabuulira eno ntandikwa nga tugenda kuwunzika abaganda baffe mwenna abali abatuuliza n'abatulaba abali ku TV eŋŋanzi TV ereeta amawulire nga tetususuddeemu nga bwegasaako fune bwe tuba tumaliza puroguramu tulabamu editor nga bwe gabagaze nga bwe tugababuulira abatuwuliriza abalungi abali ku Ame TV ne Erigon Investigators TV tuli connected ku TV zebbiri nga bwe mumanyi zitambulira wamu JB Muwonge gyoli webale nnyo kwebale kubeera nga omulimu gwa struggle JB Muwonge tali muntu yali amulabyeko talabikanga ko ku ground teri muntu amanyi JB Muwonge twogera naye owulira eddoboozi lye naye teri muntu yali amulabyeko naye ng'omulimu gwakoze okusasanya amawulire waliwo ebintu byetubeera wano nga tetumanyi nti gyebiri naye n'olabira ku page Muwonge gakuyuzeeko nga waliwo demonstration eziri wabweru w'eggwanga Uganda
nga zandisaanidde abantu b'omu ggwanga Uganda bazirabe je bimuwonga akola omulimu ogwo n'akola ki era ne bwe twali mu kampeni yakikolanga weebale nnyo weebalire ddala Kakensa muganda waffe Lumbuye Fred weebale nnyo weebalire ddala buli omuntu yenna ayogera ekigambo kyonna nga kigatta ku struggle tugenda kutambulira naye tugenda kutambula bomu naye naye bw'oba oyogera ekigambo kyonna nga kyawulizaamu bannaye mujja kusanya oluganda lwenkozesa si lulungi bulungi omuntu yenna bw'aba akozesa ebigambo ebyawuzaamu struggle tetugenda kutambulira wamu naye bannayuganda abatuwuliza n'abatulaba mubeere focused nnyo akadde kano tulimu we tubeetaagira ssaawa zino mubeerenga ffe abalina okubazzamu essuubi ffe abalina okubabeereramu ffe abalina okubajjukiza nti struggle ekyagenda mu maaso baganda bange singa bagambye nti singa kwali kubeera nga twabanoninga struggle twandigivuddemu nga yakayitawo nnaku 10 zokka bwe ziti ne tugamba n'ekyagulanyi nti ffe tukuvuddeko bino tetugenda kubisobola naye twagumiikiriza embeera yonna gye twalimu abaana ne bagumiikiriza embeera ne tufiira abantu mujjukira nti olunaku lwe batta Franka twali tuva Masaka Franka bw'amala okuttibwa ne tumujja mu ddwaliro e Rubaga ne tumutwala ku kitebe e Kamoocha the next day twaddayo e Masaka ne tuyita we baakubira Ashirafu esasi ne tutwala Franka ne tugenda ne tumuziika era ne tukomawo era ne tuddayo so baganda bange abali eyo abampuliriza mbasaba muleme okuggwaamu amaanyi struggle etandika butandiisi president yakugambye nti bino kye tuliko tuli ku marathon ogenda omegulako ogenda Museveni tugenze nga tutememira temulaba nti yatuuse n'agamba nti kino ekisanja nakiri yatugamba nti ekisanja akuna mu Chelsea naye kiweddeko nga bye yali asuubiza mu 2011 era byemu bye yasuubiza mu 2016 naye wali yali tanaba kufuna competitor aliriyo bano bonna bye yali nabo bonna baali basula mu kitanda kyekimu noeno bwe yafuna tasula mu kitanda kyekimu naye era mwabulidde abasajja kati bavuddeyo batandise atugenda kukola business n'ekyagulanyi tuleme okusigagana ebikutogi naye akalulu ewakabeeredde tewali muntu yenna abadde avaayo n'agamba gundi tosika katumba kitogi tokwata Nubian lwakuba ayagala kukujja mu bukulembeze bannayuganda njagala mbagumye tewaba muntu yenna obeera ne mind segamba nti tutuule wansi tubeere nga tudisikasinga ne Museveni tugende mu dialogue nga bwe nawulidde gundi Rwamushana ng'ayogera ne Kiwanda mbu tubeere nga tujja tusooke tuteeke Uganda mu maaso naye bwe tubadde mu kalulu bo babadde bateeka Museveni mu maaso olwaleero be bajjukira nti ba NUP twetaagisibwa okubeera nga tutuula ku meeza nabo tukaanye mbagamba nti tusigale nga omusajja ffe abalina omupiira gwe balwanyisa okujjako omuntu gwe balwanyisa mu kisaawe banoonya omuntu alina omupiira ayagala kuteeba goolo gwe balumba kati bw'olaba nga abalumba NUP ffe abalina omupiira ffe abagenda okuteeba goolo musigale ku nsonga mubeere nga muli bagumu abali eyo yonna gye muli mu Uganda oli Kenya oli Burundi oli oli America oli daya yonna gy'osinziira okubeera nga otuwuliza n'otugoberera n'okubeera nga oli mu struggle mu ngeri yo yonna wallahi tozikiza togwamu maanyi webanga yabaddewo stressed for 2 days ennaku z'omwezi 12 n'ennaku z'omwezi 13 olwajjo nkusaba ebeere ng'ekuggwamu komawo ku boodi tutambule olaba ffe tetuzikizizza tuli mu mbeera ey'okuddukaduka naye tugamba nti tetugenda kwekweka omuntu yenna bw'aba nga akwagadde asobola kwaloketinga wakolera private n'amanya nti gundi agikolera mu kifo gundi yakozesa network asobola okukozesa gavumenti ku gavumenti ne bamanya nti gundi oyo yakola program eno yagikola ng'ennaku z'omwezi 10 gavumenti ziwuliziganya ate nga bamanyi nti gavumenti za Africa za dictator ajja n'agamba nti neetaaga program eno yakolebwa mu nsi yo olunaku bwe luti genda mu kitongole kino ekya Telecom tunoonyeza omuntu ono yakozesa network eno yagikolera bwe basobola okunoonya ne bakutuukako naye ekifo tekitujja kumulamwa tuli wano lwakuba nti tufunyeko akalembekereza okusigala nga tukyali balamu naye nga tulina okuweereza eddoboozi so bwe tubasabira baganda baffe abali eyo mutuwagire tulina program ze tukyayagala okubeera nga tutambuza enamba gye mulaba eri ku screen eyo waliwo enamba ya muganda wange eri 0772 48 44
788 18 eri mumanya ga Ibrahim ne wabeerawo 075 608 5544 ono yawandiisa yakoze ensobi naye nga eri 075 608 5544 it's not 444 editor igundi yakoze ensobi kati tusobole kubeera nga tweditinga wano enamba eyo tusobole kubeera nga enamba eno tulina okubeera nga tweditinga enamba eno eri enamba tugiterezeza badde muganda wange yamisize enamba eri 077 olaba kati technology gwe tukozesa mangu ago tuba twakyusiza dda 0756085544 tulina obwetaavu bwa mitwalo 35 bwe twetaaga ssaawa zino mutukwatizeeko tuliwo abantu 10 buli omu bwatuwaayo siringisi ne bwe ba 55 ssaawa zino walayi tufune emitwalo 35 ejjo tutambuze struggle baganda bange tenabakuukwa tukyatambuza struggle era nja kwebaza abo bonna abasobodde otusiibulula nze ne muganda wange Trevor abatukwatizaako wadde tutuli mu mbeera nnungi mu mbeera etali ya waka naye mwatukwatizaako naffe ne tusiibuluka nga bannaffe abali ku butaka era nbeebaza mwenna abagoberezi ba Erigo Investigators TV bw'oba oli wano naawe katwale omukisa guno nkwebalize wano abantu bonna abatuwadde obuyambi bwamwe naffe ne tubeera nga twasanyukidde wamu nga abantu abali ku ground wadde tetuli ku ground naye twasiibuluse tubeebaza akatono ako kwe mwatuwadde kakola kinene nnyo mu struggle gye tulimu ffe tetugenda kuggwamu maanyi naye tubasaba baganda bange mwenna gye muli tulina program gye twagala okukola ku TV eno okugyongeramu mulimu abasaba ssente nga za TV naye nga TV ezo baagala kuzisabira tezaali mu struggle ate ssente bwe bazisaba ate nga zimala kukuba ki baddamu kukuba struggle mbasaba baganda bange abali eyo musobole kubeera nga mutuyamba mutwe emitwalo 35 nga bwe mukimanyi nti twetaaga okulya we tuli twetaaga okusasula we tuli tulina ebyetaago bye twagala kubeera nga tukola ki tututerezaamu TV yaffe eno eya Ame TV nja kubeegayirira mbadde okulwa muganda wange ataliwo ssaawa zino atali mu studio gwe mumanyi nga Trevor antiisa obubaka n'aŋŋamba muganda wange nga bw'oliwo